Bawulidde nti wakubiddeyo omugenzi Pastor Igo oluyimba. Bwekiri. Kyavudde ku ki? Ekyo ng'omuyimbi yenna ng'ayiga yakuteekamu ssente. Kuba tuziyimbira n'abatalina byetukoledde. Kungubaga. Naye omuyimbi yenna kati nga nze yiga yanfuula kyendi. Nabadde nnyina okumuyimbira okungubaga nga mpita mu luyimba. Kubanga n'abatagenda kuziika wano. N'abantu abatategeera yiga yaani, abatamanyi yajja atya okufuuka kyali, abatamanyi bulungi bwe bakutegeerere mu luyimba. Nayimbye ku ngeri Pasita Igo gye yajjamu nti yajja n'ajjita ng'ayimba agayinga w'asuna ekidongo onjulira abaaliyo. Yasookera w'akasozi omugenzi olukagga ye yamuwa ne yintaviyu. Ekintu ekyo ndowooza lukagga onjulira ye yakozesa yiga yintaviyu n'emulema n'alaba ng'okuyimba kwe kuzibu. Kayinga n'afuna omulimu olw'okuba jjita yagikubiranga ku kkono nga balaba kyanjawulo kati ye n'afuna omulimu. Kati bingi bye nayogedde omu okulaga Igo biki byatukoledde, tusigaddewo tutya n'okukunga abayimbi ba Revival Band tubeere kitole tuddemu. Nti kye nalaze abayimbi ba Revival nti muzeeyi waavudde, Revival ng'ekigambo ffe tukisigaze tuddemu tubeere ttiimu, tusitule baale saazimbe kuba wabaddewo abato baali mu kukolera ennyimba. Nayingira Revival 2010. Najja ku kyaki ye ne nyingira Revival Band 2011. Naye mu 2013 mwe yantandika okunteeka mu ssente ku luyimba lwa bintu bizibu. Era lwe nasookerako okufuluma. Naye nali nduddemu nga mpeereza mu kyaki, mbeera mu Revival ng'omukubi w'ebivuga, dansa, musituzi w'ebyuma bwentyo. Oli yali taata waffe mu music. Yatuuka ekiseera n'agamba abudde njala bumala ku TV, mbakolere TV kwe munaakubanga ennyimba zammwe. Music mwefeeko mbatadde. Ne wano yabadde ng'abuzaayo wiiki nga bbiri ndowooza okufa. Nagendayo okumulaba ne bannemesa okwambuka ggulu nga waliwo amagye mbu abasawo tebakkiriza mulaba. Kati ne nzika wansi naye nnali ntuuka ewange n'ankubira essimu n'agamba abamweyanaabweza nnyo jjajja konze munaye bwa mukasa. N'angamba naye ekintu kinnuma nga takyasobola kwogera bulungi, nanga ekintu kinnuma mu lubuto naye munsabire. Ne mugamba muzeeyi nkoze ntya okukulaba, n'agatta abasawo tebakkiriza era saddamu kumulaba kuvulu. Abasawo ne batulemesa. Naye ekirungi nti yayogerako nange n'angamba munsabire.